Okay, program Zula Amazima on Kuchani Affairs Zula Amazima Express. This is just an update, breaking news. Nti mwebale kusaba mwenna abali babusabusa program eno, you know, I was chagala na biogerako naye mwebale kusaba. I think you remember very well program jendi mukufollowinga kati na bagamba program y'abaana n'eyokubba abaana system mu Uganda eri so connected into no mulimu abanene bangi. So oluvannyuma lw'okukola program eyo abantu ne bavaayo abamu ne balumiriza nga waliwo kituufu abaana ababbibwako. Poliisi yasitukiddemu era nekola nayo ne tukwatagana nayo nekwata omuntu agambibwa okuba nga yabba abaana bano. Jukira kankujjukizaako katono nnyo bakantukakutwala ku kaflashback katono nnyo abaana nga badescribinga omuntu eyajja n'atwala David kati ninnyo mutesikola kabateerewo. Walata nevi nene. Okay, katika mbuze gwe bwali wali ozanya ne David ngo na genzo mule tira chai umusajja najja na ngamba bwagenda mule tira ka sweet akomeo naye bwagenda akomeo naye walata Nevi. So the beauty of this show, nti mwababa debaloza, wababaloza, nti no Zula Mazima is a small show. It's a very, very big show. Na yo kuruno neba za polisi, nti nga tuku watagana wamu, yastukiddemu so, nera gaira jyoti yesterday ababa debaloba mawode, yalaze omuntu Yunus Bakayi, abade ababa. Exactly, abana gwe describing, nga inaka wala ata, mwanvu aina ebirevu nga bw'omulaba ya mutesikola ekifaananyi ekyo njagala just okirekawo bulungi nnyo abantu balabe. That is if you want to know the whole story osobola okugenda ne ku page yaki ya NBS yabiraze jo at 9 blablablablablablabla but that is the guy. Unfortunately police teyanzikiriza nga nze muntu eyabayambye okwata omuntu teyanzikiriza kumu interviewinga egamba nti China byenonyereza. But for me, I'll not stop. Imagine omuntu ono abaddenga atunda abaana omutwalo gumu ogwa pound. Do you know what it means? Omwana nga omuli mwana omutunda omutwalo gumu ogwa pound. When I came up nenkola story no abamu kubalwanyisa muvaayo nnyo ne mugamba that's katemba byo sikyagala biwrokets katemba ono tumukutte Yunus Bakayi nekirevu kye nakawala atanga abana bamudescribing naye tukyakwata abalala bangi. I'm going to make sure nta buli abadde ali connected nga abaana I'm going to get you. Yunus Bakayi abadde takola yeka. Yunus Bakayi ali so connected n'abantu bangi era story ya David ngenda kulondoola ngenda kumanya Yunus Bakayi wabanga yatwala David owekirevu nga inakawala atanga abana bibogera ani yatuma Yunus ani ya connecting a Yunus muli mu abantu abalala. I'm not going to stop. Wabula nebaza namwe abalabi ba Zula Mazima nti at least nti omuntu gwe babadde banoonyereza 20 years nga babaana according to the police spokesperson kino omuntu gwe babadde bamunoonyereza okumala emyaka abiri 20 years nga babaana. But it's because of Zula Mazima yesterday nga mazo kola eri story nga abaana balumiriza owekirevu era bwe mugenda kugundi ku channel za NBS Facebook bekyo mujabiraba at least nga nebaza agamba oluvannyuma lwa programu yaffe okusaculatinga emyaka abiri omuntu wa Mazima amukwata. But nze sijja koma ku Yunus Bakayi gwe bakwatidde eri mwelugu omuntu bw'ava mwelugu okujja okubba eno omwana kitegeeza alina connections. I'm going to look for everyone. Let David aberenga is just a spark. Yabano komo kubiwa. Zinaba gamba sikwata kuchintu ne statues. Ngenda kwa mwaba abazibe misango ngenda kulwansa oba munanzita oba munakola chi oba munam blackmailinga oba munakola chi mufubye buli chimucho na. Yunus Bakayi abade takola yeka. Omutwalo gumu gwa pound. Gubadde munene muteso kola leave that pic there Yunus Bakayi abantu bamulabe begendeze era gwo boba manyo omuntu abadde akolegana ne Yunus Bakayi jamu mu kukutoba sindikira message yao tumakinga sure anti no we put this at the end
era ngenda gena maso nga ni investigating ani yatunda yo David bazadde be bachi. So today towera bila this story is still going on. I'm going to get at the bottom of this. At the start nabagamba it's so complicated because erimu abanene banji, and I'm going to unveil buli munene abadde emabega okubabana. Program zula mazima ndio maruka kande. I'm not a sokola Derek, but David is around. So na yetu mutumide ko nyonyonyonyo. Otherwise, thanks, respect, until next time. Twalata. Navy Navy. Navy Navy Navy.